mungi wa muntu yeye kusawe bombo kumukolo ogwo kuyoza yoza Genero Muhoozi Kainerugaba okutuuka ku nyota ya generali. Bano bavudde mbitundu ebyenja ulo eranga Muhoozi atuse kumukolo kusawa anga mwendo ogwe misana. Enyimbe zenja ule zisuta no kutendeleza Muhoozi zezisoso kuyimbibwa. Sente bwa kataleka senti bali kudembe Susan Kushaba ya waddo bubaka bwa abantu abakole minimu ejenja ulo mu kibuga Kampala ne gwango okutwalira awamu. Kale twali tutwalira abaguzi baffe e Rwanda. Ne basi baboda twakosebwa nnyo. Leita tukwebaza kubanga mubagenda boda ne bakisikula. Sentebe w'ekisinde ekya Team Chairman Michael Nwagira amanyiddwa nga Toyota yeebazizza abantu olw'okwagala omwana waabwe. Anjawulo waliwo be twasanze wano mwena mubaza tujja kutegeka okujaguza okulungi olw'ennyota eno kati kibadde abrupti naye mbasuubiza tujja kufuna akaseera eyo gye bujja mu maaso tukole omukolo omulungi tunayite era. Barambaruga hale nga yatandika okutembeeta ensonga za Muhoozi atubulidde ekiddako oluvannyuma lw'omuntu waabwe okufuna ennyota. Ebiseera by'okulwana byaggwawo ebyogenda mu ssuka abantu ne balwana. Kati abantu balwanira ku internet, abantu balwanira mu radio, abantu balwanira mu TV. So tusaba abakulembeze ababaddewo mutuwabule mutugenda obubi muleme kutunenya ate muwagire bwe tuwagira. Bwe muba temwagala bwe tuwagira mujje mutwesimbeko. Tubasinge bulungi kubanga lino jepya Genero Muhoozi Kainerugaba asanyukidde abantu abamubeereddewo era n'ategeezanga naye bw'abaagala. Tubaagala nnyo. You should be confident. This is your country. Mwino kubeera n'obuvumu lino ggwanga lyammwe Uganda. You have a right to be heard. Ono ategeezezza ng'obuvunaanyizibwa bwe bumweyongedde era nga kati waakutandika okutambula okulambula abantu ssaako n'okuyamba abo abali mu bwetaavu okusingira ddala abavubuka. Kaakati engeri gye nnyinamu akubudde sikyali komanda wa land forces. That means I have more time to interact with you. Ekyo kitegeeza nti nnina wakadde okubasisinkana n'ekyogerako nabo ekyomukikubira mu ngalo. Ekyo kye kigenda osooka ku nnamba yange mu programu zange zonna zenyina okusisinkana abavubuka e Uganda yonna bannange mukubiremu ngalo Genero. Oba projects oba operations kakati mwezi operation njagala operation gy'abayisi bakonga mukama waffe atukulembera supreme leader njagala alwanyise obwavu bavubuka afunira abavubuka bekaweta emirimu afunira abaana bekamuca emirimu bagende mu ghetto. Abantu ab'enjawulo be twogeddeko nabo ababadde abasanyufu okulinyisa Muhoozi ennyota baliko bye boogedde. Now we expect a lot. Already he was not in the level of a general, but wow, he has been getting you. As the youth of Kampala, ate tumulinda nnyo mu wino. Kaba wino tukulinze. Tuyina abavubuka, tuyina abakyala, tuyina abakadde. Tukwetaaga, tukulinze. Nyebavuze Katonda, nange okubeera ku mukolo okulaba Genero Muhoozi. Bamukuza. Now our office. General Sari. Now I'm peeping. In the champa day, San Clavo Mano will not work Makura Wagati. Oh,